Abakulu mu kika ky'Emmamba nga bakulembeddwa Katikkiro Kyobe Kyomubazi, omumyuka w'Ekigonya Lukolokomba n'abalala abasinkanye abenna abavunaanyizibwa kukola emikolo gy'okutereka Gabonga Omubuze mu biru Ziikwa n'okutuuza omuggya Ziikwa mu biru Ali. Bagenze Sagala Bwaya ekisangibwa mu Wakisa awali ennyumba basirike omuterekebwa Basse Gabonga nga ye agenda kuba wa munaana. Kyomubazi agamba bagoberera ennono omuli n'okumutereka mu bugo 300. Tetuziika muziiko omutaka taziikwa wabula aterekebwa. Tusuubidde okumutereka ku Lwokusatu ku ssaawa nga 10 naye nga ku lunaku olwokubiri agenda kuba nga atuuse maka ge e Kabowa. Kigonya Lukolokomba ayogedde ku bigobererwa mu kutuuza omutaka omujja ng'omukolo gukolebwa ku mbuga y'omutaka Mulondo. Ekibira kijja kujja era jjajjaffe mu kibira mwajja okuteekebwa n'olwekyo akolweko emikolo gyonna egy'ennono. Era awo mu kibira omubbulukuse jjajja omubbulukuse wajja okubikkira akabugo naye agende ku mikolo gye. N'olwekyo wano we tuli waliwo mikolo gya kutereka. Ate wajjajja Mulondo eriyo mikolo gya mubbulukuse oba egy'okubbulula. Ziikwa mu biru Ali Gabonga omubbulukuse wakutuuzibwa ku Lwokusatu era nga kwolwo ne Gabonga Omubuze lwagenda okuterekebwa. Owakasolya bw'abula taterekebwa entebe n'esulira. N'olwekyo emikolo gino gyonna gijja kukolwa olunaku lumu. Ogw'okutereka tugukola ku olwo n'ogw'okubbulwa tugukola ku olwo. Abakulu mu kika ky'Emmamba basimye omulimu ogukoleddwa Gabonga Omubuze ku lw'enkulaakulana y'ekika. Abalala basabye Gabonga Omubbulukuse okunyweza enkolagana n'obumu bazzukulu. Naye okusinga abadde atukubiriza nnyo okubeera abakozi n'okwagala ennyo ekika. Omuntu mulamu omulambuzi ffe twandirambudde jjajja Gabonga naye weewaawo atuleze bulungi. Tusaba omubbulukuse atambulire mu buufu bweguno. Tusabe kitegerekese nti omutaka we yalaama okuziikibwa wabadde wafundira Katikkiro asazeewo okugaziya ekifo aziikibwe mu kitiibwa ekimugwanidde. Mukandula ne Katikkiro w'ekika bakkiriziganyiza nti tugaziyeeko ku nnyumba ya busirike. N'olwekyo gwe mulimu gw'olabyawo ng'okugaziya kugenda mu maaso. Omutaka Gabonga Ziikwa yabulanga 17 omwezi oguwedde mu ddwaliro e Lubaga. Teddy Buyinza yakusekedde Gweno ku Lwabukedde TV.